afuna ekipande ekimukiza okuba nti atuuka gy'alaga nange tali kisawadde wankiza okuba nti mbuusibwa amaaso nalina okuba nti neeteekateeka. Omu n'abagenyi bange okuli omukulu Jebbi owa NRM ali mu gavumenti etulamula kuno, omukulu Suna Farouk owa DP oyo ye nga atalina okuba nti anoonya nnyo ekimukiza okuba nti atambula, omukulu Alizi Kusooka owa Jema ate oyo yo sikatana buli gyalina okuba nti amuvaamu kubanga ate ye ali wala nnyo. Era tuwadde tufunye enteekateeka eyo naffe tukozezaamu ng'abantu ne tumaze tutuuka kusaba tugenda ebibaddewo tusaasira mutubukkirize tutambule n'embeera eyo, naye nga akadde kagerawo tukabongeramu era mujja kuba nga mufuna zaabike mu bujjuvu. Ntandikiddewo nsigenda kuba nti mbalwisaayo kubanga kale tulina abakulu nabo mu nnyumba natuuse nabo mwebali batudde dda Jebbi ONRM mwali waali ne Alizi Kusooka owa Jema waali. Niba tutunira ensonga ezikoze muli mu wiiki eno naye nga tugenda kutunira embeera yabaddewo omukulu yayivudde nayogera olunaku lw'eggulo mwena buli omu yabaddewo n'awulira ebyayogeddwa. Niba tutunira embeera eyo bukyawe etamu omu n'ensonga era ezibadde zikutte bannayuganda babiri mu wiiki eno. Nsaba Mungu buli omu afiiriddwako omuntu we kubanga emboozi zitambula mu ggwanga, abantu bafudde, abantu balwadde. Naye nsaba Allah abeere ffenna nga sanusole gye tuli abeere nga atulamuza kisa, sasira abeere nga atuwonya kubanga embeera tewoomya ttooke. Ntwala okusasira kwange eri famire y'omugenzi Nsubuga wali waffe Mutungwe era ng'omukyala we naye yafudde jjajjaffe agenda kuba aziikira olunaku olw'enkya. Mwenda bannaye mbasaasira, mwana muwala Beeka nkusaasira era nsaba Mukama abeere ng'akumya na buli yenna afiiriddwako omuntu we na bwe nalina omulwadde gwakyalwaziza nsaba Allah abeere ng'abagumya era abeere nga abawa shifa. Chairman wange Isa Kato naawe nkusabira Mungu abeere nga akuwonya lebya gy'oyitamu okuba nti naawe olina obuzibu obwakutte olw'embeera etambula mu ggwanga. Ngenda kuba ntandika nabo kuba tube nga batubuuzaako then tutandike programu yaffe tovaawo sigala ku STV bingi byetugenda okuba nga tukutuusaako. Omukulu Alizi Kusooka onekaanekanya mu suuti nga bulijjo wangamba mpozi we bulwaddewo buuza bulabi baffe abatulaba nga bulijjo tubeebaza management ya STV tetujja kulekeraawo eyo yantakera tukwebaza okubeera nti osobola okukumaakuma olukiiko luno olw'omugaso mu ggwanga lino nobeera sipiika akubiriza paalamenti ennungi eno kubanga tuli bantu abatali ba bulijjo, tuli bantu abatuulibwako ensonga z'abantu abali mu ggwanga lino okutwaliza awamu n'ebweru waalyo. Tulabye ebizibu bingi tugenda kubinnyonnyola wano era tetwagala kutwala nnyo budde olw'okuba nti abantu baffe babadde batulinze kumpi essaawa nnamba. Tetugenda kutwala nnyo budde naye nga tubeebaza n'otulinda essaawa ennamba. Abantu baffe tubeebaza nammwe tubeebaza otugumiikiriza naye nga ebyo bireeteddwa embeera gy'onnyonnyodde mu kusooka ebigwa tebiraze. President Museveni yatusuddeko ebigwa tebiraze era buli omu abadde mu mbeera ya tukoze tutya okutegeeza eggwanga, paalamenti teetuule. So twagala okutegeeza eggwanga n'okusaba management ya STV okukakasa nti ba essential workers batunuulirwa. Eno pano ya ba essential workers era okubeera nti tujja ne twogera ensonga tuva wano inshallah oba oliawo nga mumaze okukakasa eggwanga nti abantu abo bo ba essential worker. Tweyanziza abalabi baffe abalungi aba STV mbalamusiza nnyo mu linnya lya Mukama Katonda omulungi. Mbebaza emirimu gye musobodde okutuusaako engalo. Okusookera ddala nzikiriza neebaze mwami SK Mbuga ne mukyala we abaalengera ewala ne bateekawo TV eno efuuse ey'omugaso mu kutuusa obubaka ku bannayuganda. Era tusaba Mungu ayongere okubawa amagezi n'okubaluŋŋamya ate ttiimu eno nayo yeeyongereko obugazi awamu n'obwagagavu bwayo. Nsaasira abafunye ebizibu ebitali bimu mu bitundu byonna eby'eggwanga olw'embeera egenda mu maaso mu ggwanga. Nyongera okubasaasira era mbakwasa Munyazi Mungu abeere nga abagumya. Nyongera okuyozaayoza abo abafunye ebirungi
nti nammwe muyogeyoge wabula mbasaba bwe muba muyogayoga era nga mujaganya mujjukire nti ate ekyaliyo bannammwe abafa enjala abali mu bwetaavu. Nzikiriza mu kaseera kano kennyini ssebo ntusobola okusaasira kwange eri ekitongole kya KCCA olw'okufiirwako omukazi waakyo abadde ow'omugaso nga yabadde akulira ebyenteekateeka enteekateeka planning ne strategy bye bimu yabadde akulira muganda waffe Musoke yafudde ekirwadde kya COVID. Nsaasira nnyo abafamire n'abakesesi bonna abakozi ne management yonna olw'okuviibwako omuntu omugaso awamu ne Honorable munnange Kansala Dennis yafiiriddwa maama we naye kitalo nnyo kitalo ddala na buli muntu yenna era ssebo nga mmaliriza okusembyayo bannakibuli kabadde kakodyo kubanga abantu abo be banfuula omuntu ow'enjawulo nsabamu nga abaddizeemu ekisinga okubeera ekirungi era mbasaba mwongere okwekuuma kuba nsaba mubeere nga muli balamu. Mbaagaliza okuwuliriza okulungi Jebbi nsanyusa okumulaba kubanga ebyatutuusiddwako leero ndowooza y'omu ku babiwaddeko amagezi. Sebo neyanzizza modereeta abatulaba yonna gye muli Uganda n'ebweru n'abali ku mitimbagano balamusizza nnyo. Amanya Sserwadda Jebbi okuva mu NRM nga negatta ku bannange nange ntuusa eddoboozi lyange ekusaasira abo bonna abafiiriddwako abaagalwa baabwe abafunye obuzibu obutali bumu naddala abo abali mu malwaliro. Embeera si nnyangu bannange era nga butwala eri ku weekend ewedde nabagamba nti ekintu kino kikwata ku buli omu muggyemu ebyobufuzi muggyemu embeera endala zonna obulamu kintu kikulu akawuka kafuusa akawuka covid afuuse covid nolwekyo nsaasira abafiiriddwa naye ate mu abasigaddewo bannaffe ffenna tukwasize wamu okutaasa eggwanga okulabika nti liggwebwako abantu. Mwekuume obulwadde buno bukambwe naye bwangu bwakwewala kubanga bw'oteekako masiki oba omaze okwewala n'onaaba mu ngalo ekyo kyokka kyekisinga. Bino byonna ebirala byemugattako oba kweyotezakola ki ebyogattako bugasi naye ekisinga obukulu yambala masiki onaabe mu ngalo okume distance ojja kuba omaze obulwadde ojja kuba obumaze. N'olwekyo nkubiriza bannayuganda bonna nga tunaba kuteesa ku miramu emirala gyonna muwulirize omulanga gwa Pulezidenti Museveni ogw'okwekuuma. Tumugatta mu byabufuzi mwabawooza nti alina bizannyo bye byazanya nedda si bizannyo ojja kumala kuziiko kakasente si mizannyo. Mbasaba mwambale masiki okume distance munaabe mu ngalo n'ebbanga lye batwadde erinda n'obutaggwako ne batugulako. Mukulu Jebbi ngenda kumatandika naye mwennyini Pulezidenti Museveni yabadde ayogera olunaku lw'eggulo mu bigambo bye namuwulidde nga alina statement gye yakoze n'alaga nti abantu bangi Pulezidenti yayogedde ku Morrison Prime Minister wa Bungereza n'agamba nti abantu be babadde nga bangi bamaze okuba nti bagemebwa naye yagambye tagenda kuba nti aggulawo kubanga waliwo variants empya ezizze ezakooka COVID-19. Naye mwenye n'abuuza n'abasobe abambadde awo banne okuli Dr. Diana Atwine Dr. Musenero n'abalala n'ababuuza nti ffe jaabu ze tufunye wano mu Uganda zitangira kawuka ki variant ya South Africa variant yawa nabo bingi nga bagamba nti ate banategeera mutya variant kijja kakola ki. Pulezidenti n'agamba nti era mu bigambo bye yayogedde n'alaga nti n'omuntu n'oba agemeddwa si basigala afuna obuzibu bw'okuba nti akwata COVID-19. N'alaga nti ekisinga obukulu i social distancing kuba nti nno masiki tuzikozesa kuba nti tukola prevention yesinga obukulu. Tuba tusaanidde okuba omugalo gwe tuzizzaamu gwali gusaanidde okuba nti guddawo mukuli Jebbi. Kakati ekisookera ddala Pulezidenti namuwuliriza okuba byatandise paka okumaliriza n'ennyolwa wamu n'abo bannaffe bwe twafunye obuzibu mu kubanga batukutte anaweya yatukutte abadde bagenze safari okuziika abavubuka bagamba yatukubye ejjooka abadde bagenze safari okuziika abadde bagenze awantu wonna nga si kumpi kibakwatiddeyo tibalina ate okuyiyenga gye banadde etali nnyangu. Naye nga Pulezidenti mukwogerako konna nakuwulidde yagambye yakkatiza ekintu kwekuuma n'agamba yakitugamba dda era ng'abamu bagamba nti lwaki abalala amalwaliro gabeerewo ebitanda bibeerewo kubanga yamenyeemenye n'agamba nalagira ne minisitule ey'ebyobulamu ereete ebitanda 10,000
emitwalo ena eza ICU naye abuuza kiki ekigenda mu maaso kubanga nga bwomanyi omuntu tokola wekka badireyinga abamu mu nsonga ezimu oba endala n'atugamba nti nno ebyo byonna ne bibeerawo ng'amalwaliro galimu buli kimu ekyo tekiganda abantu kufa n'agamba n'olwekyo okugema kusinga okuvuma n'atuwa ebyokulabirako Amerika, Bungereza, gundi Italy, France n'agamba abo bonna amalwaliro gaabwe Tereza yagambye okutangira so okugema yagambye kutangira mu Luganda yawukana ebimu n'okugema nako okutangira Mugabe president yalaze nti n'omuntu gwe bagemye akyafuna obuzibu akyabeera okufuna akawuka musajja bimpuliriza yagambye okugema okuno okuli medical okuba nabwe funa zijjaawo yagambye nti ate abantu basigala balwala kwegamba yekyeyagambye statement ye nakikutte bulungi ye n'alaga nti no prevention ye yokuba nti social distancing tusigale ewaka nabe mu ngalo yekyasinga obukulu webale nnyo prevention is better than cure. Bw'okiza mu Luganda kitegeeza okugema kukira okuvumula kati omuntu bw'ogamba nti ndoka neetangire kwe kwetangira neetangira obulwadde nga nyambala masiki neetangira obulwadde nga naaba mu ngalo nga sigenda mu bantu bangi nga singa nkuuma distance kisingira ddala okugamba nti gavumenti egule ebitanda bingi bijjule amalwaliro gonna gajjule ffe tugende tukole nga bwe twagala banaatujjanjaba ekyo tekijja kukola kubanga mu Amerika babadde babirina Italy babadde babirina byonna naye olwokubanga tebakola kimala mu kwetangira bwe bakwata abasinga obungi era balemedde okujjanjabibwa ate nga Bannayuganda abasinga ojja kuwulira nga bo bagudde ku mulamu abagamba amalwaliro tegaliimu ddagala gundi tezize eddagala erigema baleese ttono gwe weekuume nga gwe obutafuna akawuka ako nga tebannabakutuusaako jjaabu eri kiba kikuyambira ddala kubanga amazima amatuufu gali nti teri ddwaliro mu nsi lye bazimba nga tebataddeeko eggwanika liba lyaki buli ddwaliro lye bazimba baba bakuba pulaani bateekako ne pulaani y'eggwanika waliwo abalina okufa yes kubanga kati bandibadde bagamba ate batutaddeomu buli ekyetaagisa tuzze kujjanjaba naye bwegenda mu ddwaliro lyonna obuuze lyomanyi nti lyabakugu bagamba eggwanika liriwa kubanga eggwanika lirina okubaawo abantu balina okufa kati ekisingako obulungi teri ayagala bulamu bw'okusinga ggwe era wano bwenkukulumira bannange bannabyabufuzi abavuganya Museveni abazze bavuganya Museveni kugaba balemedde okukwata obuyinza ne bagala ate batte ensi bagimalewo oba balifuga miti kubanga omusajja yalajana waliwo interview emu gye yaliko okulonda tekunnaba ne bamubuuza nti akawuka nga kagenda mu maaso okulonda kunaabaawo Museveni n'afuna statement egamba nti bwe kanaatuuka mu Gw'omusanvu ng'akawuka kalemedde mu Uganda mu 2022 ne tutegeka okulonda tujja kuba balalu my friend ennaku ezaddako awo amawulire social media bonna bafuna ekimu omusajja atidde akalulu atidde omusajja ng'agamba nti Burundi balonze Gindi balonda egindi balonze lwaki tatuleka nitukuba campaign biki musajja wattu yagala wakimukiririgana nti campaign nja kukwatagana n'abasayansi batubulire engeri ki gye tunalambikibwa okuba mu campaign era nkulayirira ab'opposition bo bagambanga nti abadde atidde butikalulu mukole bye mwagala ne masiki tezigasa era waliwo abeesimbyewo bemumanyi abangi abali nga bavuganya kwa president bo nga tebateekako na masiki ne bayingira mu bantu ekivuddemu kyekino kubanga akawuka okasiiga omulala n'omulala n'akasiiga omulala n'akasiiga omulala kaakano kazze keeyuula nze mbadde nsaba leero bannabyabufuzi mwenna mukakkane mutegeere nti abantu mwagala okufuga mwagala balamu muwulirize ebiragiro bya president Museveni tabireese lwa bubi president Museveni ne gavumenti be bafiiriddwe nnyo bwe mubanga musobodde okusiba basibye ekikuubo nakyogerako luli ne baga nti ekikuubo ekyo kyolaba kiyingiza mu gavumenti biliyoni ne biliyoni za sente buli wiiki buli lunaku kubanga bajja ebintu basasula omusolo nga bayingiza ebintu twera ne twera kati tebajja kusuula mukulumisa jebbi okusipoze gye badde ayogera ebiseera ebisinga ebitakomekkereza nsonga nga bukyayogera bannange bajja kuba nti babawa ekiddako ensonga nga yawedde kunya okuba nti prime minister avuddeeyo agenda anoonyereza ku assessment abantu biki betagisa bamufuna mpola kuba nti batuula ewaka abantu banasobola okuba nti bagoberera ebiragiro ebyateereddwawo ng'embeera ezimu ezibanyiga tezinakukolebwako ebingi yagenza abimuzi naye mulimu ebintu nga 2-3 byataawuzise n'agamba nti kati ngako kyokulu abantu bye batadde ku total lockdown n'agamba wano mu Kampala
yawadde Prime Minister akole assessment ku bantu bamufuna mpola abaggaliddwa waka ngeri ki gavumenti gyeyinza okubayambamu era ekyo Prime Minister n'abantu be mu office tuba tunuulidde bakikole ate bakikole mu ngeri ennungi etali ngeri yalimu ebituli okugaba mmere okusinzira ku katogo akaliwo juzi banaabeerawo enjawulo leero President Museveni akuwa full power yamugambye kola assessment tutegeere abantu betuyamba tubayamba tutya tutandikirawa kati Prime Minister tukutunuulidde omupya Maama Robina Nabbanja kola assessment abantu abaggaliddwa omuggalo bayambiddwa batyazi ennaku mwebiri ekirala President era kyeyayogeddeko yayogedde ku ky'abantu abava ebweru n'ata abalambuzi n'agamba abalambuzi bwe babanga bamaze okwekennenyeza nga tebalina kawuka eri ewaabwe ne batuuka ne ku kisaawe ne babekenneenya nga baagemwa ate tebalina kawuka baddembe okujja ne balambuza kubanga naawe omulambuzi jjukira ozza oli mulamu naawe otya obulamu bwate okukwatibwa akalwadde kiba kitegeeza mu kujja era n'agamba emmoloka eziba zibatambuza zeezo zokka eziba zitambuza abalambuzi ate ne gye bajja balaga tebabeera nti balina okugoberera amateeka ekyo sera bamutawana nakyo ne bamubuuza ate abaana baffe abakomawo n'agamba kati ekyo minisita yalagira olukiiko lwa covid ne olukulu lwa minisita w'ebyobulamu bakitunulemu nakyo balabe engeri gyekisengekebwamu kubanga abaana bayinza okudda era nga babakebedde mu ngeri yemu ng'abalambuzi era n'abagenda era nakyo bakibuuza nti kati baabagenda n'agamba no mutuule mulabe kubanga ddala si yateekwa okutuula n'akebera n'abawa nti guidelines zizino ku baana abagenda muyinza osalanga nti omwana amaze okumalayo jjaabu ebbiri ne bamuscreeninga ne balaba talinaamu kawuka ki ekimugana okutambula atambule kubanga n'eri gyagenda ate bajja mwekkaanya ate era n'amateeka agunsi yonna gafuga covid gebiramu n'olwekyo nze essira wendiraba kati bannayuganda kuwuliriza President Museveni bannayuganda balina entutu kuwulira bannayuganda banage mwendi yavuddeyo n'abawaana mu kwogera ke yabawaanya era n'abeebaza bigobereze kati njogera byange Mr. Jebi nze nzize kutuuka wano kati bannayuganda neebaza management ya STV kubanga yeesobodde okulabika nti ekola ku ntambula zaffe kubanga yekkirizibwa basowakazi okubaleka nti batambula etutambuza naye nzize ndaba ababooda nga baweesa abantu kwegamba kirabika nti waliwo ekirala ekituufu mu bannayuganda naye ababooda abo ndowooza kyebaagala tebakimanyi omusajja wakugamba nti kola paka ssaawa 11 ez'olweggulu ng'otwala ebitereke ono pulida wa bodaboda ndi pulida waabwe naye oyagala balamu bwe kiri ababodaboda bwe banaagwa ku ndiri ne bafa tubaale tukyalinawo bantu kubanga ffe tubala nnaku 42 tuddemu tukolagane n'abantu baffe osobola n'okufuna obuzibu n'obeera mu kkomera n'omalayo emyezi ebiri ogenda oyinza okulwala n'ogwa ku ndiri n'omala emyezi ebiri ku kitanda kati lwaki teweefiiriza ennaku zino kubanga katebe bwe yagambye bo bakolayo atlist kubanga tujja batuma nkubuulira amazima ababoda bagenda kukola nnyo okusinga okumpi ne badde bakola kubanga tujja batuma nnyo nze abadde agenda mu tawuni nyinza obutagenda ne mugamba genda ondeetere kino kubanga amaduuka agasinga yabisema ggule ng'ogyeko ekikulu nolwekyo tujja batuma bakkirize bagendere mu mateeka nga babalagidde alimate kunyiiga kugamba nti bamusazeewo okutambuza obulwadde kati basabira nababodaboda mbasaba netubere nga tugoberera ebiragiro kubanga nga mukulu Jebi watugambye nti singa twate tugobedde amateeka nga kubanga muggalirwa mbere nga temusobola kuba nti mukola mukulu Suna Faruku omuggalo obadde gwetaagisa ye ebiragiro ebyatereddewo ebipya tunasobola obigoberera embeera gyetwalimu gyetwayitamu tetugivuddemu senga vuddemu sibe tugendamu olwaleero neyanza nnyo neyanzege naye nga sinaba kutuuka kweyo ensonga ina ensonga enkulu kuzibaddewo mu ggwanga gye mbadde nerabidde era nzikiriza ssebo mu kiseera kino ntuuse okusaasira kwange eri obwakabaka bwa Buganda awamu n'abantu b'e Kayunga olw'okuviibwako mukwano gwange ow'ekitiibwa Ffefe Kasserubogo mbasaasira nnyo nga ndowooza nga bwe tukirina tujja kyogerako mu maaso awo naye okusooka mbadde mmaze emyaka egidiringana 14 nga Mwami Museveni siwuliriza nnyo bigambo bye era nga nze sitwala na budde ne bw'aba ayogera okubiwuliriza nga nakwatayo sipiiki emu oba bbiri nga nze lulwanaaba n'okwogera nziruka kweri gye yayogera edda n'ensoma kubanga ebintu bibeera bye bimu nga tebikyuka nnyo naye njagala okumwebaza olunaku lw'eggulu
newankubadde eggwanga liri mu kusoberwa naye ate ndowooza tewaliyo kintu kikulu kisinga bulamu. Nze atudde wano mu ntebe covid yajjira wano ndi omu ku baakubiriza abantu nti mwewale kuba nze nali ngoberera nnyo ebiri mugenda mu maaso mu Europe. Naye kati nkakasa buli muntu waali amaze okufunayo either munne oba muliraanwa oba omuntu gw'amanyi nga bafudde covid. N'olw'ensonga enjagala kwewaza bannayuganda nti ebintu by'olabanga ebitono ate bye bigenda okutuleetera ekizibu n'akabaate. Awo nno nga bwe nsaba ate gavumenti nti ebintu ebimu ebitwale nga bya nsonga. Era ndowooza ekiseera kituuse wano mbadde nga nkyogera lunyi nti ekiseera kituuse abantu abawanvu bakkakkaneko abampi bwe bakuba akaama. Gavumenti eno tetwagikyawa bukyayi naye twakyawa nkola yaayo. Era nze nzeze wano ku TV wano olwaliro nga ndi musanyufu nnyo kuba nasinziira wano nenga nti nedda Mwami Museveni tebisaanye kulonda kabineti nga mulimu ababbi. Jebbi ono nampakanya nnyo nti awo olimba abantu beyalonze batuufu. Ezimu ku nsonga ezagobezaayo mukyala Kaboyo gwe nayogerako nti eyabba eza Global Fund neyanziza. Naye kikyemba njagala ku gavumenti. Ekisooka njagala gavumenti erumirirwa abantu baayo nga teyeekwasizza nsonga yonna. Era nasaasidde nnyo omukyala Prime Minister ndowooza bambi Mwami Museveni yamufaanaganyizza linnya kuba kati mu bumpimpi oyinza okugamba nti Nabbanja atandikidde ku mabanja. Kubanga agamu ku mabanja agamuweereddwa kati Mwami Museveni yamutisse omugugu ogw'okulabirira abantu abasembeyo okubeera abaavu nga yalaba ebyetaago byabwe. Naye ng'ate bw'otunuulira ekifaananyi kya gavumenti n'enneeyisa gye yeeyisaamu yo tennaba kulaga nti eri mu covid. Gavumenti ebeera mu covid ekendeeza nsaasaanya yaayo naye tegezza nki tegezza bugezza. Era bw'otunuulira enneeyisa Mwami Museveni gyali mu kweyisaamu olwaleero olabira ddala nga tewali ki. Bino lwaki mbyogera covid ono yakamala wano mwaka mulamba. Nze atudde wano mu ntebe ndi kansala omulonde. Natuuza olukiiko ng'abe-NRM bakayisa ekiteeso ekyokwongera okukutula ebifoofufu mu Kampala. Ne ngamba nti ekyo ekintu kyongera mugugu ku bannayuganda kuba kitegeeza kusasulwa nsimbi ya muwi wa musolo. Mwami Jebbi n'abamufaanana baagaana okutuwuliriza era abantu abo bakulemberwa Mwami Yasin Omaro chairman wa NRM owa Makinde East awamu n'omulangira Kayima gwe twaliko ko wano naye akulira abantu bano ababeera mu bintu by'okola ki. Twagenda okumaliriza nga nabo bongedde ebifo obungi bw'ebifo mu Kampala naye nga kitegeeza abantu abo kusasulwa nsimbi nga yamuwi wa muki ya musolo n'okubateekerateekera. Tujja nnyo wano Mwami Jebbi ono n'agamba nti ago toyogera kubanga ofuna eki ensimbi. Ekituufu tuba tetutunudde awo tuba twetaaga kukola ki kulongoosa. Naye Mwami Museveni ate naye teyeeyawukanye n'Omaro ne bano banna ab'NRM abo bawansi abaali beenoonyeza ebyabo. Era naye ekiteeso kyasoose okuleeta mu paalamenti eno eyakalondebwa kyadde kyakumwongera muwendo ku bungi bw'abaminisita. Okakana nga baminisita bavudde ku 79 nga bazze ku 80 mu omu. Kakati njagala okutegeeza nti eggwanga erifaanana bwe lityo nga lyeyisanga Semaka atagula mmere waka naye ng'akomawo atamidde kiba kizibu okumatiza abantu nti ddala kituufu waliwo buki obuzibu. Kakati waliwo ebintu ebibadde wano mu ggwanga nga Mwami Museveni abirabanga ebitalina mugaso. Era lwesoose okuwulira kati ng'abyogera nako. Tumaze ebbanga wano mu ggwanga nga tulina ekitongole kye bayita Uganda Oxygen ekivunaanyizibwa okukola oxygen mu ggwanga. Gwe njagala ombuule ku myaka 35 Mwami Museveni gy'abadde amaze wano waluddeko ng'akyogeddeko obadde omanyi n'ebikikwatako. Naye kakati ali mu kufigitinga gundi tumwetaaga oxygen naye kati ate ali mu kugamba nti kapasite entono. Olw'okuba nti eggwanga alifugira nga tafugira ku bibalo kubanga buli lwe bakuleetera statistics buli lwe zikuleetera nti bannayuganda beeyongedde okuva ku miliyoni za 32 ne bagenda ku 35 kitegeeza n'ebikozesebwa byabwe birina kweyongera.
naye olw'okubanga ebbanga lyonna kati ne bwombuuza essaawa zino naawe ne bwembuuza ekibuuzo ne bwenkibuuza gyebbi nti kakati kiri ekitongole kya Uganda Oxygen kigwa mu ministry ki kigwa mu health kati olwaleero sebo mwami gyebbi ekitongole ekyo kati kigwawa kigwa mu baana ebyabigwa tebiraze ministry kigwa mu office ya prime minister kigwa mu ministry ya health kati sebo olaba kigwawa ndowooza owulase mukama wange kakati abantu abalina okuvunaanyizibwa ku byobugagga eby'omutaka kati olwaleero kakati ate ye mwami gyebbi ku lwa gavumenti atugambye tekakati Oxygen ono gwe batukolera obukolezi kakati avunaanyizibwa ku eri ministry nankabirwa kati yeri muteka njagala okubuulira muganda wange ensi buli lwebeera nga tetambulira ku sisitimu ntuufu ebintu byonna eby'omugaso tebifiibwako tumala kutuuka mu kaseera ka kusoomoozebwa ne tulyoka tuga nti nekino kikulu nawulidde nga mwami Museveni agamba nti tusobola kubeera na kapasite mu kitongole ekya Uganda Oxygen tusobola beera na kapasite yakufulumya liiters 3,000 buli lunaku liiters 3,000 naye n'agamba nti omwezi guno gunagendera okuggwako basayintisiti bagambye nti tuyinza okuba nga twetaaga bazibaze mu liita yabaze mu liita era nange kankubule ekimu ku bipya bye nazudde nadde simanyi nti ne gaasi bamubala mu liita kati ndi mukugamba nti ebintu yabibaze mu liita naye osome sipeeki nze nena sipeeki njena ku simu namulabye kuba yansanze waka ebintu ebimuzi bye nasalawo nti ewaka bwe ziwera kati saawa emu bw'otansanga mu nnyumba mba mu lujja mwami Museveni namukoze eki era eggulo ne neebaza amasannyalaze tegaavuddeko ewange emu ku bizibu lwaki abantu oba oli atebalaba na Museveni amasannyalaze oluusi gavaako n'abalala tebagakola ki tebagalina njagala okubuulira kati abantu ebiragiro baagala bwagazi kubigoberera naye embeera kati yetabakkiriza ate bikola ki kubigondera nze njagala kusaba gavumenti ya mwami gyebbi ono ekkirize waliwo abantu abamugaso nze ondabe wano solowooza nti mu gavumenti waliwo kati ansinga okutegeera kibuli mu gavumenti taliiwo naye nange ne bwombuuza ti kakati kyekigenda mu maaso sikimanyi gavumenti yali badde emaze kati okukwatagana ne bayita ba local leaders okutuula ayinza okuba ayina ensonga endala yali badde tabagaana kuba nange nzikiriza mu KCCA mwennyini twafunyeyo bakansala babiri nga balina obulwadde bwa covid bali be bakebera sigamba nti tutule butuuzifa naye kyetaaga nawo tugoberera amateeka g'ebyobulamu naye basaana basigale nga bakola ki nga palamenti eyo bwebadde tukola ki bwebadde tula tutule naye nga tugoberera amateeka g'ebiki gavumenti teyinza kumanya bigenda mu maaso ku muntu wa wansi ng'abakulembeze aba wansi bo tebakola ki tebalina abantu baagala okugoberera naye ekibuuzo kiri nti waliwo omuntu gw'oyinza okusibira mu nnyumba n'omuga nti beeramu mu ng'enjala ekuluma ekibuuzo sakibuuzizza enaku osobola okusibira mu nnyumba n'abeera mu ng'enjala emuluma ansa y'ekibuuzo ekyo buli omu agimanyi kigambo njala kikyusa kye bayita behavior pattern omuntu okuba nti talina ava mu mbeera ze ez'obuntu ezimumanyikiddwako ne balaba ng'afuuse ekirala olw'okuba nti yali badde ali mu mbeera enoonya survival. Kankubuulire nkata n'abatulaba okutwaliza awamu. Buli lw'okola programu n'ogicalculatingira ku mbeera eyiyo. Nze nkata. Yes. N'ogicalculatingira ku mbeera nga yiyo. Mwana wattu nga ye average gy'owadde buli munnayuganda oba okoze bubi. Oba naliko wano nembaga nti family ya President Museveni ne family z'abaminisita ne family z'abagagga ne bwe banaatugala emyezi 10 tebagenda kubulwa mmere. Family ezo z'okonyeko obwo tezisobola kubulwa mmere.
Omukulembeze w'eggwanga ayinza okubulwa emmere, ekisoboka. minisita ayinza okubulwa emmere, omugagga asobola okubulwa emmere. Kati average ey'okuggala bw'ogiteeka ku mbeera efaananako bw'etyo, gw'ogambye oli pulida wa bodaboda, bodaboda butale bwa mubuulo bigwa nefunira za lunaku bwenva ewaka neŋŋenda nensitula emigugu ne bampa 3,000. Abafaananako ng'abo be bakosebwa ebiragiro ebiba bifuddeyo ne biteekebwa mu mbeera y'okussa abantu mu kuba abagumiikiriza okukuuma obulamu. Naye nga in essence abantu bagenda kukuuma bulamu bwa butafuna covid, naye obulamu bwe bakuuma obutafuna covid nga tebamufunye bafe ebirala. Statement gyokoze mwennyini Dr. Jane Acheng yabula n'agamba nti omuggalo guli complicated. Tugamba nti covid wate covid ate ebitala ne bitwala abantu bafe. Exactly. President Museveni mu njogera yayogedde ku balwadde. So abalwadde babadde ba covid oba buli mulwadde, naye nga tujja kukimanya nti bagambye buli mulwadde. Kati bw'oggalira abantu bano n'owa directive prime minister n'omugamba nti work out modalities okulaba butya bwe tusobola okuyamba bannakampala mu mbeera efaananako bwetyo. Njagala kuzzaayo mu lockdown eyasooka. You know, when you draw comparisons, ebintu biyinza okutambula obulungi, tufuna ekifaananyi ekisinga obulungi. Kaakati tulina lockdown, twali tubaddeko ne lockdown. Tulina lockdown nga maama Nabbanja ye prime minister. Tulina lockdown ng'owekitiibwa Lugunda ye prime minister. President Museveni a striking a balance saawa zino kuba minister kuba prime minister be kigezo Lugunda twamuwa emmere ne bagimuba. Lugunda twamuwa emmere, Lugunda twamuwa emmotoka, Lugunda twamuwa buli kimu mu ministry ye. Era President Museveni n'amuteeka ki? N'amuteekawo kubanga by virtue of his office, in a person of a prime minister, lady or man, ebintu byonna ebyo Ruhakana Lugunda yali abikulira. Tetulina statistics zonna ze twetaaga ku working out modalities zitali mu bitabo bya first lockdown. Modifications are a necessity. Starting point weeri. Naye mu kiseera abantu we baweerayo ebintu, President Museveni yasaba emmotoka, abantu bawaayo amamotoka. Yagamba abamuwa emmotoka n'abagamba nti saagala mmotoka nkadde, njagala mpya. N'abantu ne bawaayo emmere, abantu ne bawaayo ensimbi empitirivu ennyo. Bino bye byagobeza Lugunda, bino bye byagye Lugunda mu ofiisi. Accountability teriiwo. Ajja atuddemu. Naye omuntu wa wansi, olaba President Museveni okugamba nti nabagamba mutereeze. President Museveni musajja mugezi, ebintu ebimu abyejjako, abyejjako n'abibaddiza. Yagambye nti bw'oba oyagala, nange nawuliriza ng'abakulu bano bwe boogedde, nawuliriza nababye n'okuwuliriza n'empuliriza. President Museveni yagambye nti yatunuulira ensi z'ebweru
worst case scenarios zibadde zitya okusobola okupreparingira abantu be. And that was a very beautiful statement. Eri omuntu awuliriza. Era our President Museveni eri omuntu awuliriza amuwatika. Excellent president. Nawuliriza nalaba I was observing the whites. Nendaba kesnali yenene nemmanya nti bwe babanga capacity yabwe gye batasobola kulabirira bo abayina ne health facilities ennungi capacity yabwe ya mitwale meka mitwale 4,200 naga nti nze president wa ggwanga Uganda okwagala kwenina eri banna Uganda nendagira ministry ya health nembaga nti we are preparing for the worst. Njagala ebitande mitwale 4 nga birinza abantu bange biriwa